Ndio kwa tena ile jamaa zote kwa speed. Nako ndo kwanza joke chini. Hapo ni kitu chini. Sita wala tukuwe chimono kwa speed. I think the Ndio mtaro wa wali. Amanyo kuzunguka Sasa ukana kulele mpaka. Hey. Pode? Desceu. Deve ter mais nada. Computer. Nenga kero nentomo kiri. Ogandiko. Daud. Kere chambali. Ninga bamutia simanya ye mulogolo kwa dembo ya tunda nnyo. Alete maji emegwa uma. Wabira banga. Ninga kumuza. Bajana mugala. Ngabara kujeyo kirika. Nakukamfika abamutuzi wa migomba. Nawe gaja. Era linyo kirika kwenye alicha. Kila chachi Magereza Sange ntinda ku bypass Kino kyekibi Bypass abantu bakikwata nga olaba oluguudo nti kuliko oluyita waggulu Bypass abantu bawana buli luguudo oluyita waggulu baluyita bypass bypass kituufu bypass enguudo ziba nyingi nga ziri okutulira wano n'oyinaga waggulu ziyita bypass bypass video nabya maze kuta Yona gena bikabalinga lulu. yaba bibanja Tachi bagambye. ate byata byogedde naawe beera kali sente mmeka bagenda Tuli muntu ena sente agenda kukola nga bali omu bamwana receipt ye. Kuno omwezi weguti ne weguti. pali imwe yange Yamanyi ze badde nya kiwonye. Oba bannumye nange ngendo omugambira awo mugambe. Nange sente zange zino njagala. Nange obiza mukaka. ebyo bya receipt ya tebijja kukola ate ozibu bwajira bwali weebu ekyo kyandikoze bwogenda linnya omwezi oba obadde omwezi yagambye olina okulinnyamu abaddeawo ogumu ekyagenda kukolamu ti nebintu oba ebiri oba esatu omwezi ekyo kyali bwe kiti obuzibu omusajja watu bwomulekera sente ziyite zigenda tuuka ku musajja si bwe kyali bannange omusajja oyo omulaba omulaga ebiru kasirye ng'atwala emmotoka ewalala naye nga bwe takusasula akubonyaabonya ye ate makanika kyagikoze naawe emmotoka owakana kye yakasirye nga mulimu ababa bagigiddemu n'essooko zonna bazituusizza kyokaba nzisibira gyemba kati sawa andi gwe era mukerera mmotoka yafuna abagidde agenda akimanyi
sagala tengenda byakukuza yadda akayanirawo ng'oluddewo gwe kabi eziwoli yazikuwa gamba kabi eh naye baaba etwandi gy'omuddemu ate kati nze nteekemu tetujafuna obulimu ate nenane ate kati obwo naawe obutakyakanga obwo kati buno oba okumaliriza omaliriza kakanga era bitwala essaawa nga 3 ng'okyali kuyo kati ekintu ekitaweza lunaku